katagi njagala olwaleero obunakerera enkya baako ne ky'otandika okukola kituufu nyekyo nze wange ntera okugamba abantu nti nze consultation always is free of charge saagala ssente njagala omuntu alaba TV eno abeeko ky'asobola okukola ekinaamuyimirizaawo mu famire ye naye mutugenda ne tuddira abaana ne tubasindika ebweru gye babasiyagira gye babakugiramu ensigo gye bafiira naye nga wano ngesente zaamutaddemu okgenda zisobola okukozitugambye tusobola ofuna akakadde kamu buli week akakadde naye gati gwali eyo atulaba ofuna sente ate teri mukozi asasulwa musaala bw'oba toli mubi osobola kugaggawala nga tolinaawo side project olaba ababaka ba paalamenti bafuna emiliyoni yaga naye omusanga ali eyo azunga sente zatubuze nga ne mu paalamenti tebabaayo kati gw'atulaba bino bibyo muve ku bali bannaffe abaatusukkako abavuga ziri emmotoka ennene nejjusa nti njogera Luganda naye gwe awangaaza Kabaka nti ayi Ssaabasajja Kabaka wangaala kiki ky'otunda ebweru wa Buganda nga tewali batunda ki tewali waliwo yanga bamu batonda emmwanyi ogamba laba embuzi eno emmwanyi ozitunda mu rijoni ki bye baali batunda gaalima irungi naye kati embaale bagalima n'Arua twali tulowooza nti tunaalima ennyaanya tuzitunda ebweru naye wonna bakola ki bazirima so atulaba njagala bwe tunaabanga twagala kulunda one sooka omanye enzimba y'ennyumba two manya ekika ky'enkoko ky'oyagala three ogenda zijja wa four tuziriisa tutya n'ekisembayo ndwadde z'enkoko kika ki bubonero ki bujjanjabwa butya awo tagi ojja kubanga oekukoledde kati dokita tugendeko ku kiyumba kino kati tuli ku nkoko nganda omuntu ayinza kuzimba kiyumba nga kyefaananyiriza kitya tusooke tutereezeemu abatulaba tebakiyita kiyumba ekiyumba kiba kya mbizi eba nyumba eyenkoko lwaki eba nnyonjo efuna empewo egimala efuna ekitangaala ekigimala eyonjeka ennyumba y'enkoko gy'oyagala okuzimba ekirungi nti mugiraba situli ku leediyo nti temulaba naye sooka otunuulira ennyumba efaanana etya efuna empewo egimala obulwadde ne bwe buba buzze tebulemera mu nnyumba buyitamu buyisi ekitangaala ekizimala muno kizireetera enkoko zino obuteemaanyoola byoya nakwerya wansi tuteekawo obukuta bwa mwanyi si bwambaawo abamu bye mukola obukuta bw'embaawo buleetera enkoko okulwala ssenyiga n'ekidduka n'ekya burawuni tuteekamu obukuta bwa mwanyi emmere gye zirya wano mu Afirika ffe tuliisa kyakyo enkoko ffe tukuba kasooli yakuba kasooli gwe tuliise enkoko muno mulimu gy'otunuulira ng'olaba yakogga zonna zinyira ziringa ensige kakazigo bw'ogamba omuntu nti nganda ayinza okuwakana bwate baliimba omanye eriyo abaasama nze mbaga olw'okuba ziraba nnene zinyirira ng'awakana nti si nganda so abalabi batage TV mbasuubiza olwaleero bazze kutukyalirako naye olugendo tukyalina lunene tugenda kusooka tulabe enkoko ng'enkoko ebika byazo tuddeko nga tuzze kusomesa ndwadde n'obubonero tuddeko nga tugenda kusomesa ntabula ya mmere omuntu amanye nti bwe ŋŋenda mu nkoko nandironze enkoko kikaaki tugambye tulina ebika by'enkoko mukaaga tulina eŋŋanda leeya zeziriwa enkoko ze bayita eza leeyazi ezibiika amagi zo zino zizaala buzaazi eŋŋanda zibiika nazo kyobulaba nti mulimu ebintu ebimu nze ebyensanyusa mbu njagala leeya olwo oluzungu leeya mu Luganda y'enkoko enkazi ebiika amagi oli n'agamba njagala za nnyama zeziriwo ezo
zibaita broira. Broira kati zino bwenje sale befuse ya dodoba ya sonsa. Ah nyama ira. Ebyo byebinyiza nengamba nti mu Uganda tukyalina obuzibu. Omuntu kye bayita mindset. Kinene. Bwe tuddayo ku bantu ebika ebisatu. Omuntu eyalemwa yakola ekintu ng'abulamu knowledge ne skill. Yensoka lwaki tagi eri wano. Omuntu eyalemala gw'ogamba nti otandika n'enkoko ttaano mu mwaka n'oba ng'olina kasanvu takkiriza. Njagala gwa tulaba ku tagitivu. Kinnuma nnyo okusanga omusajja ng'oli mu myaka ataano okudda waggulu naye ng'oli mu buyumba bwa betting. Muli muno n'abakyala dokita. Naye nze nsinga kukwatagana n'abaami. Kubanze omukazi bw'aba agenze mu betting osibye nkwata kukuba ebiseera bobo baali bamanyi nti tulina bakolerera. Osanga emyaka 15 ku 25 bali mu betting. Buli lunaku. Oli najjayo essimu n'atandika okulaba nti ate nze gw'olaba njagala kusiba mupiira. Naye nga asobola okukozesa esiringi 15. Okumala omwezi nga tafunangayo wadde 10 kyateebye. Butereevu. Wengambira abatulaba mutuyambe twagala okusomesa abantu bye bateekeddwa okukola naye tubulamu ebintu ebi bibiri ekisooka ye support etuleetera okuba nti bwe tuba tuzze kusomesa wano twetaagawo tenti abantu mwe banaatuula ekyokubiri omuntu gw'oyagala okujja mu bwavu bw'ogamba nti leeta emitwalo esatu ogy'osomere ku faamu nga tayina ssente tajja kujja wembuuliza mwe aba gavumenti abatulaba ssente ze mutegeka mu ministries zonna eza capacity building ziba zaaki awo ministry ya agriculture mwe muli eby'enkoko mwe muli ebisolo mwe muli ebyennyanja mwe muli ennimiro the question is dire bali bavuddeyo okukakugulawo ndi okusomesa abantu naye nga they have all that funds motoka bazirina nsajja motoka bavuga nsajja we ngambidde nti nze ekizibu kyange ne president Museveni kiri eki abantu be bakwasa obuvunaanyizibwa okuyamba ku bantu okuva mu bwavu they are not service providers but they are salary earners. Yes. Bo bakozi ba nsimbi. Bakozi ba nsimbi. Kati fwe baayisa abalumirira eggwanga lyaffe. Ne Museveni ng'omuntu kwe kuvaayo tusomesa abantu. Naye ng'eno program gavumenti yandibadde gisaponsaringa. Ministry ya agriculture, ministry ya security, ministry ya gender, ministry ya health, ministry ya education. Ezezi. Zezirina okusaponsalinga puloguraamu eno kuba zikola bye bandikoze naye weesanga nga eyagulikale kya ssente eza capacity development building baliandye boda kuzajenda kuwa bantu license kutwala bantu kubajja mu nsigo eyo neebanga guliawo ministry ya education eyo yeeri byayo somero lya gavumenti naye omwana asomera mu somero eryo bamusaba ssente za piero iba musaba ssente za USE ate nga eno batulaga nti babawa bajeti esasula abaki abasomesa kino ate lwaki omwana bw'atuuka okukola ebibumbe ate omugamba aleeta examination fees manyi oba kati gimutwalo nga 14 HSC wembuuliza abatulaba Uganda eno ffenna tugivunaanyizibwako tulekere okuddanga mu bulemu gemu nti pulezidenti takoze bw'aba tokoze gwandaba kiki kyokola tutandike naawe gavumenti oba etuyambye oba tetuyambye tuleme kugifukaamirira tukole byaffe yes kati bannabyabufuzi tubuzaayo emyaka egi bajje nga bazunganga banoonya bululu nsaba gw'atulaba gwalonda yali ategeseeko omusomo ogufaanagana bwe guti ewuwo gy'owangaalira n'okuyita bwisi mu kitundu nze simulabanga anti baabawa obucupa bwa soda obw'ebitaano nze nagaana n'okugamba nti njagenda mu nkuŋŋaana zaabwe saabirinnyayo anti nga ndaba tewali enjawulo gye tugenda kufuna kaakati dokita waliwo mentality eri etulimu sijja kulunda nkoko ŋŋanda bukula mpola obwo bwani abugula
njagala nayo jije mu bantu nsaba abatulaba endowooza yo ky'ekyobugagga kyo ate buli ky'olowooza ky'olaba Katonda kyakuwa ky'olowooza ky'olaba gwe bw'ogamba nti enkoko enganda tekula that's stupid banaye mu nsonyi omanye ndi mu omugenzi kasirye eggwanga yali mukama wange naye ng'omuntu bw'ayogera ekyobusiro era mugamba nti wa stupid enkoko enganda ewangala wakati w'emyaka 5 ne 15 ng'ebiika buli mwaka.